KITALO kenyonyi ya Uganda airlines egudde era nga 3 bafiiriddwa obulamu bwabwe byonna mu bujjuvu ngenda bambi kutuusako maaso ate ye Faridah Nakazibwe atabukidde abantu wamu ne Brunoke mukwano bino si byakugwa Eddy Kenzo kyadda kyavuddeyo n'ayogera ku nsonga ya Bobi Wine byonna ngenda bambi kutuusako maaso wamu ne Nakankaka anti omusajja w'omupya gwe yafuna avuddeyo n'abako kyatunyonnyola ku kiriwo byonna ngenda bambi kutuusako butereevu naye nga kansooka okwebaza gwe n'omulungi asubscribinga ku Wonderboy UG tidalingi wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga nawe tenawo kusubscribinga mukwano beera ng'osubscribinga ko na ku notification bell ate tubeere nga bugire tuteekayo mukwano gwasooka ozifuna naye nga sinnagenda mu maaso mbadde nkusaba ka video kano kampereka like ate kasobole okuba nga keeyongerayo naye nga seerabidde aba Biva Organic bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okukujjanjaba oba olina kirwadde ki beera ng'obakoonako ate basobole okuba nga bakuyamba ate Hajati Kalodda kulombera edduwa oba oyagala kiki kyoyagala okukola beera nga omukubirawo ku namba ey'essimu ate agenda bbanga akusomera edduwa buli kimu kyonna kirabika okuba nga kiteredde munnange nno nga sikulisizaayo olunaku olwaleero Enyonyi ya Uganda Airlines egudde ku kisaawe era nga gwe wenna obadde olina omuntu walandi ng'olunaku olwaleero mukwano wandibadde omucekinga ku lwansonga birungi si birungi naye ate report evuddeyo egamba nti baneeno babadde bagezesa abantu ababeerawo ku kido just in case nga waliwo ekituusewo basobola kozesa bwangu ki okutuuka naye nga wenjogerera bino essaawa eno 3 bafudde ate bo 4 bakyali mu kunyiga biwundu bantu bangi bafiiriddwa obulamu bwabwe mu ngeri bweti naye nga tusaba abo bonna bafiiriddwako abaabwe omukama Katonda asobole okubagumya ate nga n'abagenzi omukama basonyiwe byonna ebyabasobako bawummule mirembe naye nga ekyo kyo ekyazze tusaba Katonda abagumye byonna nebinasingakawo nja bambi kuleetera maaso awo naye nga nkujjeyo ate ya Ronald Mayinja avuddeyo n'ayogera ku nsonga omanyi omukulu ono nga bwe nakugamba nti yasooka kubeera mu Nuupu n'agenda mu NRM n'akomawo mu Nuupu n'addayo mu NRM n'akomawo mu Nuupu ate kakati twagenza okuddamu mulaba nga zeeyo naye agambye mbu Bobi Wine bombo ono bwasindikira Bobi Wine message amubluetikinga mbwere ekyo ye kyekyasinga okumuluma okkakananga naye akoze eki azzeeyo omanyi ye ebibye Mayinja tatereera naye nga Mayinja mulese omuntu omu yavuddeyo n'apostinga n'agamba mbu kati Brunoke ziri ssaawa 10 alinze kugenda kujjayo baana ku ssomero ate balabika okuba nga booza uniform Faridah avudde na commentinga n'amugamba kati oyesama kimukwana ekiri mu comment section Faridah naye tanyigibwa mu ttooke anti akuwa level amubuuzizza kati oyasama ki bannanga abantu amu wandibadde nga mwewummuzaako oba tolina byakwogera mukwano osobola okusirika ate n'otakola ki n'otatomoka mugambo naye nga tuvuddeyo eyo olunaku lw'eggulo ku Twitter omuntu omu yavuddeyo n'agamba mbu neera ekivulu kya Eddy Kenzo jjukira Eddy Kenzo alina festival mu maaso awo wiiki ejjanga 12 November olina postinga n'agamba mbu kino eno festival yabatimu MK era oba omanyi nga oli wa Nuupu mukwano tewetantala kujja lwansonga ekivulu kigenda bakya 7 naye mukwano Eddy Kenzo avuddeyo na postinga ku mukutu gwo gwa Facebook n'agamba nti bino bili fake era nga tebiriyo era nga ye omuntu ye nga Eddy Kenzo tali mu byabufuzi ye ekyaliko essaawa eno kya music era buli kimu kyonna kyakwasaganya kya music so kakati mwe abatotomoka omugambo mukwano mwandibadde mukola ki mwewummuzaako nenga mu maaso awo ngenda bankulekera video ya Nakankaka wamu ne bawe yamuproposingira ku online anti omusajja yali Dubai ate nga ye Nakankaka ali eno bambi omusajja watu gwe bamenye omutima avuddeyo naye ensonga zino nazogerako bw'ati nenga I sign out kamukulekera ati nawe mwewulireko so temukyawa muntu wamwe because of me ze yajjabuze n'enjoyininga olugendo mwina kola kintu kyagenda nakyo maaso wakyasazeewo in fact temusobola kutegerera muntu mwagala oba temusobola forcinga muntu kwagala nemba nga mwine ebivumo ebyenkana pepa temugenda mukyusa minds I love ogendayo bago ne tewali kyakola temulina kyemugenda mukola okukola ki kwagala omuntu era tebakaka mukwano neomuvumo ebivumo 13 neomukola ki ebyabadde byonna byabaddewo nange mbiraba gyembeera mbiraba nsirika naye sivanga nekwa live nemuvuma oba nekwa live muvoola omuntu yenna oba ekuvuma kozesa ekirungi muvuma omuntu yatusisera n'akaaba sikyangu kukaaba omuntu sijja kukaaba nemunanvuma naye jjukira mumuvuma nga mukozesa linnya lyange
so abayongera obukyayi ku side yange ofuuki omuntu omukya musofuuka ab'emikwano musobola okuddamu ne mwesanga ne mwebongako kitegeera sokoneka I missed you more okitegeera musobola ovaayo ne mwebongako musobola ovaayo ne mwesanga ne munange kyetukola si kirungi yes mwandazi omukwano mwalumizibwa nnyo nasi mu ngeri eyo kati olonze gobaki nze kale gwe alina omuvumo oba gwe alina omukola live oyogere byeyogera kyogere waba ayogedde erinnya lyo oba nga ayogedde ku ggwe gikole omukube sibalinaako buzibu naye oba tyayogedde erinnya lyo bambi ng'olwanirako nze tolwana ntalo zotamanyi tomanyi oba ndi mu kabokisi bwe mwetondera tomanyi oba twegera tomanyi oba kyabadde bwekityo anyway temuswafuusinga muntu kwagala muntu kyasobola bagamba amaanyi tegalya njijukira nga nakajja ku tiktok nakola live oba okwogera ku nsonga za anyway nkyogere okwogera ku nsonga za Yvonne najja njagala spreading a love right nati kati fa balina obukyayi nabasanga ne mukwano gwammwe oli mukwano gwammwe yes I like alina byakola bitali perfect nange sinza ali perfect kitegeera sinza ali perfect wansonga omumanyi ku tiktok naye ate kali yalaika amanyi lwansonga njogera naye nga yo omuntu alina ensonga ze zaawa zatasobola yes ayinza oba yazogeddeko naye alina ensonga ze zaalina mu mutima ate zamuleetedde okukola ekyo so tokabira amata gayise bamikwano temuvuma bantu temumuvuma temuddamu mukola live